Sanje Pade Kibi omugenzi ono mukyala Kayondo abadde mukwano gwange ate nga member wa Drumbeat of Uganda. From Drumbeat of Uganda tewali avaamu kojiyingira nga kiwedde. Bweweesuulamu akamba yaaya nti ogenze lwe tukwetaaga tukunona bunonyi okole kyolina okukola. Ne mukyala Kayondo bw'atyo bw'abadde ali mu Drumbeat of Uganda. Twagitandika mu 1996 era y'omu ku baasooka okubeera nange. Ate omugenzi omwami we nali naye na mu kibiina eky'abannakatemba ekyayitibwanga Golden Sounders. Mbeera sofa wetu eyimiridde mu lumbe eri mu kuziika maama wa Suna Ben era nga munneewe oba mukwano gw'enfaafe Tony Mbazira wali ku kido okubeera nga amugumyanga ne ba celebrities abalala be bakyakola mpola mpola obukubirire balabe nga batuukayo mu lumbe lutandise okubeera nga lukumwa olwa maama wa Suna Ben afudde ku makya g'olunaku olwaliro naddala mmwe abalabye stories zange gye buvuddeko awo. Maama wa Suna Ben afudde era nga badde amanyikiddwa nga Namata Proscovia. Yes, kansuubire saagala kusoobya amannya ga mugenzi nnyega omugenzi galiwo nnyega omugenzi nagawandiiseewa nnyega omugenzi sijjukira we nagawandiise naye nga nsuubira amannya ge ye Namata Proscovia nga yabadde maama wa Suna Ben era nga updates zonna nga bwe zigenda mu maaso ngenda beera nga nzikutuusaako. Suna Ben abadde mu keetegeke preparations z'okubeera nga waliwo ekivulu kye kyayagala okubeera nga staginga era mwe yayogeredde ebintu nga tayakyayagala nnyo okwasagana n'abayimbi mumanyi ebivulu bye byakola ebyekinyaanyanyaanya. So sometimes yakolanga ebivulu ebyo ng'asoosaawo abayimbi n'abasasulako z'abasasudde then abasigadde okuva ssaawa ngaawo 3 n'abakuba ebinyaanyanyaanya paka ku makyalo oyo yabadde agezaako okubeera ng'ayogera actually kambikuteereko osobole okubeera nga owulirako ebigambo bye naye bambizze mu biseera bibi okuba nti ate ku makya g'olunaku olwaleero maama we avudde mu bulamu bw'ensi eno. Nangenda beera nga nkutuusako updates nga gwe kyolina okukola subscribing and the notification bell ebisigadde obitulekere. Ekitugaana okukolera mu kibuga wakati ng'erugogo tewakeesa. Nze omuwagizi owange sina bwe nsobola munnyonnyola ng'avudde mu bende mbwendongo tugimaze ku mukaaga mbuddayo. Era nze ebimu ku bintu ebirinzija ku ndongo ya kuno kwe kunnemesa okukeesa. Wakiri ndigyongerayo mpaka mu Lwera gye bakeesa naye nga bukya. Nze buli wantu kati nga bwalayo twakuba endongo eggangwe ey'okuddiza ne bayitugisaako ebyuma ku 8 alinda banzize eggangwe aliba mwana wa mwana. Sisobola kuddayo nze toyinza gamba muwagizi wange mbu endongo tekeesezza genda. Ffe tukuba endongo mpaka ssaawa 4 ez'okumakya. Tuba n'olukiiko ku makya nga endongo ewedde ne tunyumyamu awo nga n'ebigambo tokyasobola byatula bulungi. Emboogi tanwa tuli awo kakati n'olw'ensonga eyo ffe mikwano gyange ekitulemesa okugenda mu bifo byeyo mu tawuni wakati butakeesa naye nga tetulina bwe tutasobola kujjuza. Abayimbi lwaki mubagobye ku bivulo ebadde wali n'oyogera n'ogamba abayimbi tobeetaaga? Abayimbi sibaagala. Bajja n'abantu ne bakuba abakasitoma bange kubanga bakasitoma bange abo kyekyobugagga kye nasigaza. Bakasitoma bange abo kyekyobugagga kye nasigaza. Nze buli bonkyankalanya obulamu bwange naye nondekera bakasitoma bange nze oba nkoze bulungi gwe fujja yonna eddala kola nze nsigaze baganda bange bano kasaba babasanyufu ebirala so kati nagenda okukizuula nga n'omuyimbi atandika mbuliso naye ayagala jene eggaali omubuuzo wa eggwani nti nze rasita kongoli n'omubuuzo wayimba ki akayimba nambassa jangu ewange kavugira ku leediyo ki nga situkalaba nga adda kugambye ogenda okulaba nga omugamba wayi kale yingira ngagamba anti ndenda bakyali bange balinga 10 n'alyoka ayingira nabo bayingira bakole kubo kati bwe batekawo ensasago abantu betegereza ani ajjanga omuntu tebamutegeera bwe baba bafuluma ne bakuba abantu ebikonde ne ŋŋamba nedda nze ku lw'obulungi bw'abakyali bange tetugenda kubeera n'abayimbi wamma mujje banywanyi bange
wakiri mwesambe sambe nga mubuukanga endongo ekutta akati naye oleme ku muntu atalina kukuba kube. Kali yamwe ey'okuyimba mwagikomyawa titubeerangako bayimbi naye muyimuzo tuzanyazannyamu awo kwegayazagayazaamu awo tugira munnange bwe tulugiranga tukyamuka bukyamusi ne tuyimbayimbamu awo bye tuba twagadde ekirungi bwe tubiyimbayimba era abantu ne babyagala. So bw'obanga olina ekintu kyogoba leka kuwambagatanya nnyo bintu bingi. Nze ekituufu kye nnina nti Mukama Katonda yampa talents nnyingi, ekyo kyo nkyekakasa. Nze ndi munnakatemba ebyo ebintu by'okuyimbayimba misobola, nze ndi mukubi wa ndongo, ndi muweereza wa ku mpewo, sijja kukkiriza kuwambagatana na bintu bingi. Mukama Katonda bw'aba alina waakuteeredde omukisa. Sanje Pade Kibi omugenzi ono mukyala Kayondo abadde mukwano gwange ate nga member wa Drumbeat of Uganda. From Drumbeat of Uganda tewali avaamu kogiyingira nga kiwedde. Bw'oweesuulamu akamba yaaya nti ogenze lwe tukwetaaga tukunona bunonyi okole kyolina okukola. Ne mukyala Kayondo bw'atyo bw'abadde ali mu Drumbeat of Uganda. Twagitandika mu 1996 era y'omu ku baasooka okubeera nange. Ate omugenzi omwami we nali naye na mu kibiina eky'abannakatemba ekyayitibwanga Golden Sounders.